Mu mwaka gwa 2015 ekkanisa ya Uganda ng'eri wamu ne gavumenti ya kuno baatula ne bakkaanya nti buli ngenaku z'omwezi 16 omwezi ogwokubiri buli mwaka lujja kubeera nga lunaku olw'okujjukirirako ebirungi n'obuweereza obwa yaliko ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Janandi Jakkalia Lumu okuva mu mwaka gwa 1974 okutuusa 1977. Omugenzi Janandi akwatibwa nga 16 ogwokubiri omwaka 1977 ku biragiro bye yaliko omukulembeze wa Uganda mu kiseera ekyo Idi Amin Dada, ng'ono yamala kumulimbisa mu lukiiko lwe yayise mu Kampala olw'Abannaddiini ku International Conference Center. Waayita ekiseera kitono nnyo amawulire g'okufa kwa Janandi Lumu ne gatandika okusaasaana era nga Radio Uganda ogwali omukutu ogw'ebyempuliziganya ogw'amaanyi mu biseera ebyo gwe gwatandika okusaasaanya amawulire gano, kyokka nga gavumenti ya Idi Amin egulagidde okubuulya Bannayuganda nti ono yali afiiridde mu kabenje ne bannaabala babiri nga bano baminisita mu kabineeti ye okwali Wilson Oryema ne Charles Oboth Ofumbi. Kyokka amawulire amavannyuma galaga nti ono abasirikale ba Idi Amin banyonyogera omugemerawala ne bamukuba amasasi mu kamwa ne mu kifuba ekyamuviirako okusomuka ogw'enkomerero. Abaaliwo mu biseera ebyo bawanuuza nti Idi Amin kennyini ye yakwata emmundu n'amusaanyaawo. Eyaliko minisita mu gavumenti ye atwala ensonga z'ebyobulamu Henry Chemba, ekitabo kyafulumya oluvannyuma ekyatuumwa A State of Blood kyongera okwoleka engeri emirambo gye gyali kifaananamu ng'omugenzi Janandi Lumu baamukuba amasasi mu kamwa ne mu kifuba agattaka wansi wa 3. Abamu ku basoma ebyafaayo bagamba nti mu lukiiko Amin mwe yayitidde Bannaddiini bonna ku International Conference Center mu Kampala, omugenzi Janandi Lumu kyenkana alinga ategeera ekinaddako kubanga ayitaterera mu lukiiko luno oluvannyuma lw'ebigambo Amin bye yali agenda mwogerako ng'agamba nti yakulemberamu enteekateeka ez'okumwamulako gavumenti ye ng'avujjirirwa eggwanga erya Tanzania. Okumanya Amin yalagirawo mu kusooka nti waakutuusa obulabe ku mugenzi Janandi Lumu, omugenzi yatwalako ekiwandiiko eri Amin eky'okulaga obutali bwenkanya eri abantu abali bagenda battibwa mu gavumenti ye n'abo baali bagenda babuzibwawo mu nkola y'ekimpatiira. Waayita akaseera katono nnyo n'abakulembeze b'ekkanisa abalala ne baggulwako omusango gw'okulya mu nsi olukwe, treason. Abantu abasoma ebyafaayo balaga nti ng'oggyeko eky'omugenzi Bishop Janandi Lumu obutakkiriza mu gavumenti ya Amin, ezimu ku nsonga endala ezaaviirako Amin akakane ku musajja wa Katonda okumukuba ebyasi by'amasasi z'ensimbi omugenzi Janandi Lumu ze yagaana okumuwaako ezaali zikuŋŋanyiziddwa mu Uganda ne wabweru okutegeka omukolo ogw'ennaku 10 ez'ekkanisa ya Uganda. Okusinza ku yali omumyuka wa Idi Amin muyite Vice President Mustafa Idris n'akakiiko akavunaanyizibwa ku kuleera eddembe ly'obuntu balumiriza nti mukwatangabo wa Amin Isaac Malyamungu yeyakola ettemu lino nankubadde obujulizi obumuluma ku nsonga eno bwabula. Azaalibwa ku kyalo mu Chwin ekitugu mu Bakyoli, yasomerako ku masomero agawera okuli Gulu High School, Boroboro Teachers Training College n'oluvannyuma n'asomesa ng'omusomesa wa primary. Janandi akyuka okubeera omukristaayo ajjudde mu mwaka gwa 1948 era nga mu mwaka gwa 1949 agenda ku Bwarasi Theological College yayongera okubanguka mu nsonga z'eddiini. Ono mu mwaka gwa 1905 yagattibwa ku kanisa y'omutukuvu Philip eggulu n'atuuzibwa ku budinkoni mu mwaka gwa 1954. olwo mwaka ogwaddako n'atuuzibwa ng'omubuulizi. Yaweerezako mu bulabirizi bwa Upper Nile mu Uganda, oluvannyuma n'aweerezako mu bulabirizi bw'Embaale. Mu mwaka gwa 1969 yatuuzibwa okubeera omulabirizi ow'obukiikakkono bwa Uganda mu ggulu. Emyaka 5 nga giyiseewo yalondebwa okubeera ssaabalabirizi ow'essaza lya Metropolitan Province of Uganda, Rwanda, Burundi ne Democratic Republic ya Congo. Ono mu byafaayo yafuuka omufirika ow'okubiri okukwata ekifo kino ku nsi. Omugenzi yalekawo namwandu Mary Lawino Lumu ne bamuleka 9. Olunaku olwa Janandi Jakkalia Lumu olwa buli ngenaku z'omwezi 16 omwezi ogwokubiri buli mwaka buli welutuuka mu Uganda emirimu bitongole bya gavumenti gyonna giyimirira. Olw'omulundi guno lukuziddwa ku kyalo gy'azaalwa ekiyitibwa mu Chwini ekitugu mu Bakyoli. Ku lwa lipoota eno okuva mu kitongole gaggadde ekya Nabassa ekuŋŋaanyiziddwa Julius Muvuunya. Okuba kwasookerwako mpaka twasembayo weddagala n'ekikolo kyalyo teera naffe era okeese naffe.